w'ekika Kyendiga wano mu Buganda. Yatiddwa mu ngeri ey'entiisa oluvannyuma lw'abazigu abasatu abadde batambulira ku pikipiki ekika kya Haju okumukuba amasasi agaamutiddewo emabega wa steering ey'emmotoka ye gye yabadde avuga Land Cruiser namba UAH 637 X. Abalala ababadde mu mmotoka omuli mwabaddemu mukyala we nga kati namwandu Brothers Bosa n'omukozi waabwe ow'ewaka omukyala Nambale Peace. Bano basobodde okusimattuka obulumbaganyi, tebafunye bisago byonna okutwaliza awamu, era bano bonsatule badde bava ku mukolo nga baddayo ewaka ku ssaawa nga 12 ez'olweggulo mu kitundu ky'Erungujja mu division y'e Rubaga. Abazigu bano twakizudde nti eno pikipiki gye badde batambulirako bakozesezza seroteepu enzirugavu okukyusa ennamba yaayo okugifuula gy'etali. Ennamba entuufu egya pikipiki yabadde UFX 854F gye bataddeko seroteepu n'eryoka esoma UEX 754E. Mu bye twakazuula biraga nti abazigu bano abasatu basoose kupaakinga mu bitundu eby'Erungujja kumpi n'ekkoona omugenzi omutaka Daniel wabadde akyamiranga okugenda ewuwe mu Kikandwa zone. Era nga abantu ba bulijjo tebateebereza nti bano bayinza okuba nga bali ku mission. So oluvannyuma lw'omugenzi omutaka Bosa Daniel okutuuka, bano bavuze ppiki yaabwe ne balyoka bamuyisa ne bagenda bakyukira mu maaso ne batuneliganya. Kati kyekyo kyabasobosezza okumukuba amasasi nga bali mu maaso g'emmotoka nga bakomawo ku pikipiki. Amasasi asatu gasobodde okumutuusaako ebisago by'amaanyi naddala ku mutwe, ekyaviiriddeko omutaka Daniel Bosa okufiirawo emabega wa steering. Ettemu lino olwamaze okukolebwa, abazigu bano abasatu bagezezzaako okudduka, naye kyatutte obuvumu okuva mu baboodabooda mu kitundu eky'Erungujja mpaka Emmengo okubagoba mpaka we basobodde mpaka omu ku baboodabooda we yabatomedde mu kitundu ky'e Bulange Emmengo, pikipiki n'egwa wansi. Abazigu bano abasatu bakutteko babiri be basobodde okukuba n'okutuusaako ebisago eby'amaanyi. Omu ku bo ye yafiiriddewo mu kitundu era yategereseeko amannya nga ye Serunkuuma Enoch. Serunkuuma Enoch ono agambibwa okuba nti mutuuze mu kitundu ky'Erungujja era waliwo abalaze nti bamumanyi.